Omusajja aweza ejobukulu kinana asangiddwa nga afiride mu nyumba ye oluvannyuma lw'okutunda ekitundu ku ttaka lye. Bino bibadde ku kyalo wa Nyange, kilomita 8 okuva mu kibuga ky'ejjinja ngode iganga. Tuba tuli mu trading center. Tuwulira enduulu zikola ki? Zikubwa. Ne tudduka ne tujja. Bwe tutuuka abantu bwe babadde bakuŋŋaanidde, ne bagamba nti bwe muzeeyi katende pamusi. Twatuuse muzeeyi mu nnumba ye, bamaze okumuyita aye nga akaleediyo kali kola ki? Kali kwogera ife yawe twakomye twamala twatambula twakola ki olw'embutikize yatugeme twamala twegololera. Omugenzi ategerekeseeko eri akatende George William era nga kiteeberezebwa nti bamuse ku ssaawa ng'emu n'ekitundu eyakawungezi nga n'abamuse bateeberezebwa okuba nga beeyambisiza nnyondo n'obutayimbwa ne bamukuba okutuusa lwe yasizza ogw'enkomerero. Kati waliwo muzzukulu abadde abeera naye yabadde aserengese ku dduuka kugula mva za kulikozesa lwaggulu agenda okukomawo ng'olugitusibe olw'omumaaso n'olw'emabega. Nadduka n'agenda ayita muganda wange nti jjajja muyita naye takola ki? Taddamu. Oli muganda wange ne bajja bagenze okutuuka ku luggi nga teruguka ne bakoona olw'emabega okugenda okumutuukako nga bamukubye wano wonna omutwe nga gusse munda bwe guti. Omugenzi abadde abeera yekka nga waliwo muzzukulu we omulenzi wa Kabi James aweza emyaka 15 egy'obukulu abadde amuyambako emisana olwo akawungeezi n'adda mu bazadde be ng'abatemu we bajjidde. Omugenzi yabadde amutumye ku dduuka ng'atali kwegulawo n'okuyingiramu eddinisa n'okukulengezamu eddinisa n'aleeta namukola ku nti nga tawulira n'alumuka owa mwamibali ge. Yaida yena yakuona kunga tawulira twaje twasamba olujjo lwe enyuma okumutuuka ku nga bamukola. Abamu ku batuuze bategeezezza nti omugenzi abadde n'obutakkaanya ne Batabanibe ku nsonga z'ettaka era ng'omu yasenguka ne ku kyalo oluvannyuma lw'omugenzi okubalemesa obukujjukujju bwe baali bakozesa nga baagala okumutwalako ettaka lye ng'akyali mulamu. Basuspekitya abaana baabwe tukutte ne bali kulowolerezaamu abo kati bwe yafunye obusente buno. Kyo kye baabwe ino okukola nga baliddako mu malawo. Kubanga wiiki nga bbiri emabega muzeeyi yali yatunda ku ttaka lye. Kale nze kye nalowooza nti oba babadde bazze kukima ssente. Poliisi ejjinja ekutte Batabanibe basatu okuli Ronald Asirika, Martin Mubiru ne Nuwa ssaako omuzzukulu James ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Anthony Palapande yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.